Amulangira ndawusi. Ata ni kwa kwete gerezo mfumbo mbuganda. Omwana ngeni jatekebwa tekebwa kuva mbuto. Paka lwatu kwa kubanga afune dia nga afunye omwana mune. Omulenzi nga afunye omwala oba omwala nga afunye omulenzi. Twasinga nyo kwesiba kusaidi omwana omwala kubanga maka gatambulira ku mukyala. Era bwe gaba gamenyeka mukyala ono yatunuulirwe nnyo kibava mu Bible baganti omukyala omusirusiru amenya amaka gabba n'emikono gye ye mwennyini. Okay. Mumbere yo wano omuganda yafangayo nnyo okulaba nti nno omwana ono agenza okufumbirwa tagenda swaza famire. Ensonga lwaki yateekebwa teekebwanga nga bwe nakutegeeza tebwabanga buvunaanyizibwa bwa mwana muwala oba mulenzi kwezuulira gw'anaafumbirwa oba gw'anaawasa bwabanga buvunaanyizibwa bw'abakulu bennyini nnyini era omukulu bwe yamalanga okulaba kati nga gwe ndawusi Trevor ne weesitula n'ojje wange olwo n'ompitiramu nonga munnange ninayo mwana nga omulenzi naye nandyagadde atwala omwana wa mwono abere mukyala we kakati tata bwamala nga okumpitiramu kati ntwegerezaako kuba ffe tuliwo olonze nga mpita mwannyinaze ng'ogenze ne muyitiramu ensonga kati ekiddako kuba kwekenneenya empisa erimmwe abazze mu famire yammwe mwogerwako ki waliwo ekigambo ekitera okutambula ennyo nga omuntu awaka kikolebwa bwe busezi famire yaabo basezi quick service ndozo biwulira ebintu bino okiwulira wabanga wendwadde zitazimusibwanga maaso waliwo endwadde ey'ekyovu nendoza bibirwadde byakoma ngae omuntu ogwa n'abimbejja gyekiri bina enyumizo eruli era bakujakwana nze simanyi waliwo ensimbu eyo naye yatunuuliranga mu famire omwo bayinamu endwadde ezo mwana affe tagendabuliga nkyali kunoonya abatuufu abazaana nga nina okubuuza ewamu mwyina kino mwyinayoomulalu mulalu mbuuza bitibuzi ate obanga abuuza okuyamba kumbe gw'ovumbula ovumbula so kyokka owagala bbanga kye n'obusezi oba ebitambotambe ebyo kyokka ekintu kino mu kukinoonyereza wabangawo obwegendereza bungi nnyo kubanga mu nsi muno abantu ab'emitima ebibi tebatandise leero wasobolanga okuva eri n'otemerera ekigambo ku famire n'ogamba nti abo tebalidde bantu beererula naye nga bambi tekiriiyo so kyakolebwanga mu ngeri ya munda nnyo tekyabanga kyakulaalaasa mbu ŋŋenda mbuuliriza ku famire yaawo oba beeyisa batya kale no bwe baazuulanga nti tewali tabu olwo nga bakkiriziganya era ekyaddangako kwabanga kwetegekera siteepu eddako gye nja okkutegeeza olw'enkya kuba saabawana maakonkonye saba fundo do yaniriza munno banange musire bulungi mweraba wasaganya munyandi muno engeri gy'omunange kati bwe mbindekekajyongere ebyabagangakajyongere ebyabaganga basonzi voola sijja kukola buni sebo kidomooli kola obunioba mala kukimenyawo nkimenyeewo mulinnya lyani mulinnya lya yesu abange atulukopya atulukopya pwepwepwe nze kidomola wammwe gwe batiikako ekinnya kyatayagala ekipatiika obupatiisi kyesikkiririzaamu era njagala bategeeza nti nze wano kunyumya buki bunioba kanyumya obunioba gavumenti yerimanya kyenempa enekuwa omudaali munnange saabafundodo nkunyambisizaako nnyo mu ngeri y'enjawulo n'abalamwenabulekalekansi abange sebo twafundikira onako olwokutaano nga amawulire gavuddeyo agali ku mwana omumbejja w'obunioba nkutupindi nyinyinyi eyali afuuse ekijjolooto okutwaliza wamu omulongo omulongo webale nnyo era nga nkutegeeza nti amawulire gaali gatuuse matuka saabanioba nti muwale we nkutupindi kati yenya n'abanyalisa w'obunyalisa w'omunaana oluvannyuma lw'okugenda n'afumbirwa saabanyalisa nafuka omuzaano w'omunaana nafuka omuzaano w'omunaana alimba naye alimba munange saabanyalisa lekobo ndudu putuputu gagaba nfusa kyolo yalina abakyala musanvu bwafuna nkutupindi nyinyinyi nafuka ow'omunaana gemawulire gaatuka ku saabanioba ne gamumalamu amaanyi nga gama omwana owange afuuka atya omukazi ow'omunaana afuuka mukafusa kyolo omunaana era bw'atuuka awo n'alyoka afuuduka ekigambo mu bunakuwavu ensaabanioba amawulire gakamugwakayimiridde ku mugga maapuupa n'asooka agamba mbivi ngwanjisebo njikeme pepu nduguya gapata njikija ntayirirwa wayawaya netanapu tyono omwana namuzaala ng'agenda kumbonyaabonya emirembe n'emirembe amiina
Saba Nioba. Yes, Saba. Ba maliriza onano kokwa na agwa wansi. Chichi. Pressure. We agwira awo wali omulera wa Bunioba igaga mperewe igaga na mayindo ndo kwa mayaliwo. Omusawa Bunioba mbivi ko momontai. Agatinula. Saba wanama buge buge munia puangwegwe bu nga wali. Saba wanama yaliwo. Yaliwo. Zibu eka angwa kwa duka badapu mm-hmm. Ngomu losi wa Bunioba na hii yaliwo nengo ya Bunioba ni nini tote weli nemu kazi wae wa gara choro utio jukila kwea data kwea data kwea mula yaha ya hiti wa gara choro utio muna ange mbira Saba Nioba yali imbi yali imbi nga avamu empu pye nyingi Saba Fundodo yaliwa Saba te yaliwo ye ani Saba Fundodo Saba Fundodo si wawa no weli muna gundi muganga yengeli okay. Avamwe mpupye nyingi Avamwe madeni na watavifako nyo Osege Geranti Ontabula Atuye nye nyo Avamwe mpupye Zentuye Mpupye Mpizi rivu Apupia Aha Kutuye na Kakati yao Otio Nigo mamo ntai na agama Saba niyo baka no kagude Natuye na Yoga nago kusimula Kuvanga mukangamu Aha Kwe kutumia Atumia ani Na agama baite dumu dumu Ndege ye Dumula nyuma ajamu fiza kaka kaja. Dumula nyuma yali akolangani mbuyo. Yali apisula kaka kaka.